tuwe kabaka waffe, twagala kabaka waffe, twagala kabaka waffe Katikkiro Charles Peter Mayiga. Ensonga nno zimufuukidde ensonga za Ssaabasajja, bintu nno bimwefuukidde abantu, baagala kabaka waabwe, tolina ky'okyabagamba. Bannayuganda nno balabika nga batabuse, bannayuganda balabika nga bategedde kaakati nti ke kaseera bayimuke balwanire Ssaabasajja Kabaka era Katikkiro Charles Peter Mayiga. Wandibadde muntu mulungi n'oteezisigiriza mu nsonga zino n'okwata kabaka w'abantu, munnange n'omuwaayo mirembe. Oyinza olaba nga ekyajjasiti obujjasitizi, olaba nga ekitagasa, oyinza olaba nga ekitalina mulamwa gy'oli, naye nga twongera okujjukiza n'okutegeeza nti eno ensonga nnene. Ensonga ya Ssaabasajja Kabaka ekutte wansi ne waggulu, era nga twongera okujjukiza Katikkiro Charles Peter Mayiga nti kaakola atya, kaakola atya, kaakole ki. Abantu bannayuganda nga baayimuse nga baagala kabaka waabwe, ojja kubula ky'oyogera. Ensi egenda kukyawa, ogenda bula ky'onnyonnyola. Gwe biraba ng'ebyokusaaga, biraba ng'ebyokusekamu, biraba ng'ebyajjasiti, n'ate munnange biyinza okufuukira ekizibu eky'amaanyi era biyinza okuleeta okutuuka okusiibula. Ffe tukugamba ebigambo tubikugamba, waawo tuyagala kuwulira, tuyagala kumanya, tuyagala kubuulirirwa, naye abantu kasita batandise okuvaamu, abantu kasita batandise okuyimiriramu, abantu kasita batandise okugamba ki. Nebw'okanula ga amaaso g'okanula n'ogamba nti kugakanula olabe, twongera okujjukiza nti buli kimu ky'oli mukola ojja kukyejjusa, era twongera okutegeeza nti buli kintu ky'oli mukola era twongera okutegeeza nti buli kimu ky'oli mukola, buli kimu ky'oli mukugezaako okwagala okukola, buli kimu ky'oli mukutrayinga okukola, kyonna ojja kuba okiwulira. Era twongera okujjukiza nti keeka n'akaseera akatuufu ke wandikwatidde omutanda n'omulaga abantu mu kaseera mwe bamwetaagira, mu kaseera mwe bayayina okulaba ku Ssaabasajja Kabaka nga tebamulabako, n'otaleka bantu kumala kwegayirira kubanga siggwe kabaka, ne bw'olikola otya tolifuuka, ne bw'oliremerako toliba. Tetuyinza okugamba nti toliba, ne bw'olimemerako, ne bw'olikola otya Mayiga toliba, ne bw'oweekangabiriza okukomawa banange tolifuuka, ne bw'oligamba nti banange nina okwesiba ku baganda okulaba nga banfudde kabaka waabwe, tojja fuuka ate era tolifuuka. Era twongera okujjukiza Mayiga nti mu kaseera ng'okoze byonna, mu kaseera nga buli kimu okikoze, mu kaseera nga buli kimu okigezezzaako, buli kaseera ng'owefudde nti nno toogambweko, wefudde nti nno tebajja kubuulira, tewefudde nti nno gwe ebigambo by'abantu tebikuluma tebikulya, ng'oli mu kwonoona obwakabaka, ebisaawe egenda kutuuka nga bannayuganda buli omu bwe tuba tubanja kabaka tetuvuma, tuwe kabaka waffe. Tukugamba Mayiga nga bwe weeyita ow'ekitiibwa, kabaka ali ludda wa? That is the simple thing. Mwe bannange singa munaamanya vulugu ali emmengo, batuuse to the extent okugula abalangira. Mayiga tukimanyi bulungi nnyo nti abaana ba kabaka abamu abajjako amasimu, kubanga okimanyi nti nno bakola ki, abaana b'osuubira bebawa abalala abantu information. Mayiga barelatives ba kabaka abatasubscribinga naawe, lekeraawo okubapuresinga. Mayiga oyina abantu b'ogula, oyina akabondo wano e Bungereza ne Boston, batukubira amagundi mbu mumanyi ali Samoya, mbu baagenda. By friend, fe produce kabaka wamukitegeera. So gwe wenna wenna avaayo n'ogamba abantu mbutudaivatinga, no, Kyagulanyi yakugamba gwe kwata w'okutte nange nkwate w'enkutte. Kati gw'oba olaba omuntu kubanga abantu abasinga bannange babadaivatinga nnyo mu bintu bya Buganda. Abantu kati njagala obbagamba, singa Obuganda bwakola ki, Museveni akimanyi ekyali e Kayunga. So gwe bw'ovaayo n'otandika okutambuza gundi oyo mbu aboogera ku kabaka diversion, tujjukira bwe twali twogera ku Mpuuga wano ne gurupu ye. Mpuuga alina gurupu nnene, Mpuuga alina gurupu nnene, naye mu gurupu ya Mpuuga omuntu eyabavaayo n'abeesamba yali Honorable Nambooze.
Mbuga baina plani nene nyo. Era plani ya Mbuga mwemwe na mwena kamu 2025 mugenda kujitegera. Olole mugenda kutegera. Mbuga musajja mubi nyo. Mpuga musajja mubi nnyo ne gurupu ye. Okitegeera. Kakati eyo tuvuddeyo. So baganda bange mwe mwena mwena abalaba video yange eno. Mbadde mbasaba. Bwe mubanga muli mu diaspora. Bwe mubanga mupulaninga okujja mu diaspora. Because Museveni anoonya tusurvivinga tutya mu diaspora. Tusurvivinga tutya mu diaspora. Museveni kyanoonya. Ate on top of that, waliwo abantu Museveni be yatuteekamu. Abakumanyi mu information. Bannange nkusaba. Oli Bungereza, oli Canada, oli ludda omuntu ne bw'abeera mukazi wo. Kubanga abantu abasinga mwawasa abakazi, abantu abasinga mwafumbirwa abasajja, nga temubategedde. Toriviringa information yo. Kama kitegeera. Abantu abo bwe mulaba bo baze abantu kati ng'omuntu gwe njagala bagamba Salvador alina mukazi we ali Canada ne Salvador akeera ku mukazi we yakileiminga nti yali election agent nupu agent mu kulonda. Salvador yakileiminga nti yali ki mukazi we yakileiminga nti no yali nupu agent mu kulonda. Kati ali Canada. Kusasira. The very same kusasira. Era mukyala gwo wavaayo wano n'ogamba. Bwenagenda kukusasira. N'ogamba mu kusasira ali take. Mubamujjamu masavu. Naye kusasira. Mwagenze okulaba ng'ali ludda wange ali mu America. You are the very same person when I let a message ya kusasira. Nti ali Canada. Gwenoja n'otuligamba mbu ali Canada. I mean ali take bagenze mujjamu masavu. So njagala okubagamba baganda bange. Abantu bano baagala okumanya. How do we survive in diaspora? How did we come to be? Bannange mugenda kulaba. Ng'obeera Bungereza awo. Obeera somewhere. Bakugambe nti baagala ku revokinga. Butuuze bwo. Naddala ffe ba activist. Mwalabye kyagudde Canada. Singa tetwabadde bagezi nnyo. Naye kati njagala okubakakasa mwemwe namwena ba Salvador, mwemwe namwena ba kusasira, mwemwe namwena baani, kati naffe mugenda kutulaba. Gwe wenna wenna ngo subscribinga ku Museveni ng'omanyi nti wafuna asylum. Bannange twabadde tuwabasiriikirira. Kubanga tewali muntu yenna yenna gwe mulaba mu diaspora yenna yereega. Aliwo nti yakeera ku makya n'agenda ku home office oba n'agenda somewhere n'abagamba nti mumpe obutuuze. Naye alina kye yalimba. Alina kye yayogera. Kakati bwe muba mwagala okutumanya ki kye tuli, mugenda kukitegeera. Muli mu nupu chapters, temwagala bintu bimuvinge buli. Webakubira amasimu, bannange kino twagala tukole bwe kiti, mwe mukola kino. Bannange kino twagala tubeere bwe kiti, mwe mukola kino. Tubategedde. Kati gwe bw'oba omanyi nti owagira Museveni ng'oli mu diaspora. Fenno bwe tugenda okuvaayo ne information, tugenda kuvaayo ne information entuufu. Kubanga kusaasira gwe bw'oba olaba video yange. You are still an advisor to Museveni. Kusaasira, you are still an advisor to Museveni. Gwe muka Salvador waforging empapula ku NASA n'ogamba mbu wali nupu agent. Mukulonda okwaggwa. Ninga Salvador mumanyi bulungi bw'aba akola ki. Muntu wa Museveni. Wamu kitegeera. So baganda bange njagala obagamba eno ennwana gye tulwanamu eri very very well sophisticated. Ne bwe munaakola mutya temujja kusobola kutukola ki. N'ekirala mwe baganda bange mwenna abagula nkimanyi. Muli Bungereza awo, muli mu America,
mumekinga sure buli muntu yenna aleeta ebyokulya okuva e Uganda. Mwemwe na mwena abagula ebyokulya okuva e Uganda, mumekinga sure nti omuntu abaguza ebyokulya, first and foremost, omuntu oyo alina okubeera ne license. Baganda bange mwenna bali mu diaspora, ng'omuntu yenna alina okuguza emmere eyewaffe, making sure nti omuntu oyo ali licensed. Bw'aba tali licensed, please, buli kintu ky'okola. Bw'oba omanyi nti oweereza ssente wa salabedi, salabedi ali licensed, well and good. Anything that happens to you, mwenna ekintu kino mukyakiyita kyakukola ki? Because Museveni ayagala kumanya. Tatumanyi. Anoonya kojja omugezi abeera w'atya. Kojja omugezi asobola atya okutambula? Yabadde South Africa, ali Bungereza, kati agenda abantu be Canada nzija. Kubanga mwe mubeera awo, the likes of bakusaasira abo, simanya mukyala Salvador, nzija, abantu be Canada nzija. Kuba okitegeera? So, luno tuli mu lutalo. Temujja tufugira waka na mukibira. No. Nze bwe mba nzize Uganda munkuba emiggo gyonna gyonna gye mwagala. Naye feria to that, tugenda kubakolako. So mbadde mbagamba, mwenna abatunda ebyokulya nga biva Uganda, please, omuntu yenna yenna akuguza ebyokulya nga biva Uganda, bw'akugamba nti njagala bireeta wuwo, mugambe I'm very very sorry. Genda ku dduuka, first and foremost, bw'oba obigula ku dduuka, making sure nti edduuka eryo liri licensed. Mwenna ab'e Dubai, mwenna ab'e London, mwenna ab'e Boston, mwenna ab'e South Africa, mumekinga sure ng'oli wankyukakyuka nti omuntu akuguza ebintu ali licensed. Because if something happens, nebakiditekitinga nti bwabadde butwa, oyo muntu I will be liable. Nkiddamu, mwe abagula ebintu, obigula London, obigula Manchester, obigula Newcastle, obigula Birmingham, obigula wa, wonna w'ogula ebyokulya bya Uganda kano mukasalemu mukabagambe, making sure nti oyo muntu ali licensed. If something happens, then oddayewo omuntu oyo. Ekyokubiri, bagenda kukyusa akatiba bagambe nti bakola delivery, whereby mweyo delivery nti oteekamu details zo ne address yo, because bano abantu kye baagala nnyo profiling. Baagala nnyo profiling. Make sure bw'oba ogula ekyokulya, bw'oba ogula ebintu ku muntu nga tomwesiga, oba omwesize nti ali licensed under that country's law, tomuwa address yo. Bannange, luno tuli mu lutalo. Mwe abakyazannyisa ekintu kye tulimu kinene nnyo. Don't trust anybody. Kati mukitegedde, mukirabye, mwe abaddayo e Uganda, tokyasobola kuyisa ssente Entebbe, tokyasobola kuyisa simu mpya Entebbe, mwe abakola transfers e Uganda, bonna bamanegundi bonna, tokyasobola kutwala miliyoni zisukka 3. Nga URA ino okumanya ani azisindise. Mwe bantu mwe mukyazannya. Mukyazannyisa Museveni. Sharinga video. Watch the girl. Temuzanyisa Museveni. Museveni gwe tulwana naye muntu musajja mukambwe nnyo. So abantu b'omu diaspora muwulidde message yange eyo. Bw'oba ogula ekintu,
making a sure togwa yo kubanga asose na tu profiling mwemwe namwe nabana abali e Deira we Dubai mwemwe namwe nabana abali e Qatar mwemwe mwenamwe naba sindika sente Uganda mwenaba wa profiling mwena information ya mwebajirina kakati ba mugambye kuchi kubanga Museveni jukira buli muntu yenna yenna akola business e Uganda teri mugagga yenna nga tasubscribinga ku Museveni nabagambe Uganda ne muganda wange kiseka kino yakibagamba teri mugagga yenna Uganda nga tasubscribinga ku Museveni nze kitange yali musajja musunzi wa mafuta kitange yali musajja musunzi wa mafuta naye amafuta gonna gonna aba basajja bavandimwe baagatugobamu mulabye kyagudde ku BMK abasajja abagagga bonna bonna basembule bonna bonna mu malaba twavayo wane tubagamba nti navayo wano ne mbagamba nti strike y'abasuubuzi tesobola kulastinga kati where are the traders abaali bakuba ebinnyo wano abaali bakomba ebinnyo abasuubuzi bali ruddawa abasuubuzi bali ruddawa kati nabagamba abasuubuzi bali ruddawa so mwemwa abazazanyisa Museveni mwabazanyisa Museveni bannange muri very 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 good blind Museveni kati atufugira ku bintu ebisinga naddala mu Buganda Museveni yakera ku machana amanya nti bwakwata obuganda bwati awatumaze mwabali mu Catholic Church mu Baganda banga bakatuli kyeno message yammwe Baganda banga bakatuli eno message yammwe fa abasiraamu Museveni yayambibwa nti ma America yali etulwanyisa Chovola anga Museveni weyakera kumachana agama mbu ADF mbu simaya ya jitondawo kuyo msaji ya Jamiru Mukuru. Mwemwe na mwena Jamiru Mukuru mumulaba. Ali wabakazi be, ali mkwe ya gara. Teba muleta anga na mkoti masho. Kwa mchitegera. Kati mwebaganda bafa abakatulichi. Tuchimanyi chachi yeru baga mwena mwena wakabano kaji ingiramu. Mubaddewo mwemu frantinze Mathias Mpuuga segona akali amaggwa n'abalala bonna bonna abo bemulaba batubonyabonya mwemu ba frantinze mwemu ali mubonyabonya kyagulanyi wano nga mwagala Mathias Mpuuga abere addemu okubeera loopu kuba okitegeera muganda wange wudu tubuulire kituusendejje tubuulire kituusendejje jangu wano sindika message ku sindika message wano yes nebo bo sindise audio sindika message wano tuja playinga obo kitegera mwema na mwana abali mukuzanyisa ebintu bino naddala mwe abakatuliki tukimanyi nti akabano katwala chachi y'abakatuliki obo kitegera tukimanyi akabano katwala chachi y'abakatuliki abakatuliki okitegera So mama na wena Museveni kyabaddatya abaddatya obuganda Museveni abaddatya nnyo obuganda kati we yamala okufuna obuganda n'abunyweza n'agamba nti alhamdulillah kati obuganda abunywezezza bannange singate tuddamu kwetegereza kubanga mwemwe na mwawulide ka video kano kabadde katono abakagize ka mwawulidde owekitiibwa mulwanya muli bwe yabadde ayogera mukimanyi nti omulundi guno nandi Katikkiro yafunye obukulu bungi owulira kubanga Katikkiro sibula oteeka kabataka owulira mayege obukulu bwalina kati n'ennaku zino ya appointing abataka aba abataka bakabano owulira Ono Katikkiro munne ya mugamba nti obukulu bwali na bungi mwalabye ku mipiira gy'ebika mwalabye kuki bye bannange since when nga Kabaka tayagala kujja mu bantu be njagala kubabuuza mmwe mwabalaba video yange eno mwabagamba mbu twogera propaganda since when nga Kabaka tayagala kujja eri bantu be mwakoma ddi okumulaba era Kabaka we mwamulabye ndowooza mwamulabye sayini ze yakoze Kabaka kati ayogereramu sayini because musajja watu bamuzonto waza Kabaka ayogerera mu science muganda mwamulabye bamuzonto waza kati muuliro musajja kati kirone ebintu byabagamba
tuva tulayira muliika limutabani wa Gumbi kwa mu nyumba ya Gumbi batadde kuno omulalo omutaka nakiwulidde ndeko nze mukimanyi nti mulundi guno nandi Katikkiro yafunye obukulu bungi akayaibwe bwatamatira na nsala ya kisekwa yajulira ewaani ewa Kabaka. Nze mbadde sinawulira nsala ya Kabaka n'olwaleero ku musango ogwo ntono ne bamutta mu 1995. Bannange bintu bye tuliko si propaganda. We Dani Muliika, owekitiibwa Dani Muliika yakugamba. Dani Muliika we yabeererawo teyaappointinga mutaka yenna. Neno programu saagala giyingira mu kubanga ya muganda wange Lumbuye. Kamukitegeera. So ebintu bye twogera tuli very very serious. Kakati ndowooza mukiwulidde bulungi. Abantu be Canada mbagambye, abantu be Dubai mbagambye, kagege nkugambye, muganda wange chairman nkugambye ku TikTok programu zokola, mwemwe namwe namba woni nze bana Uganda, temugenda ku programu za bana abana they are security agents, they are regime agents, bajja ku TikTok okwo ne babajja ko information yamwe, mugenda okutuuka ng'ebintu bibabeerera bibi. Tori viringa information iyo. Bwo uri omuntu njagalo bagamba. Na tena mwe mwino okwege endeleza mwa bakola bi programu bino. Kubanga akaunti ya mwe. Okujiteka mu home office yeye wa mwe. Gwe chairmani gwe njagalo ulirize bulungi nyo. Akaunti yo okukuteka ku home office yes Sweden. Neberange kumonitoringa. Nawe mchala gwa berawe Germany. Akaunti yo abantu ne bajiropa nti ebintu byoyogererako oyagala kukola bya human trafficking. Bannange mujja kwesuula ku buzibu. Mujja kwesuula mu buzibu. Wamukitegeera. Mujja kwesuula mu buzibu. Kino ekintu kyemuliko. Bwe muba mukola programu, mukole programu nga mwagala bannayuganda bejje mu buzibu. Bannange nze madde mu buzibu. Outside Uganda for all my life. Nze gwe mulaba wano. Sirinayo Uganda wadde akatasa k'ettaka. Nze gwe mulaba wano. Mbadde ebweru for the rest of my life. Naye I'm not happy. Muyinza okundaba wano ne mulowooza nti ndi happy. Olw'okuba nnyennyennyo bankola ki njagala kukomawo waffe. Nemwe mujja kubi programu nga byagala okubajje wammwe tumaking sure Allah yatuteramu baraka. Allah yatuyamba. Natuwa Kyagulanyi Robert Sentamu. Bannanga alhamdulillah bannange nsaba mwenna mwenna Kyagulanyi Robert Sentamu mu mukonere ka emoji wano. Njagala okulaba bu emoji nga bwe flyinga. Muliko abantu almost bisatu. Njagala mwenna mwenna nga mwebaza Allah mutaipinge wansaawo mu ddiini gy'osoma. Nga ugamba Katonda webale kutuwa Kyagulanyi. Mudini josoma. Kubanga bana abayaye Museveni byali atufurantinzemu. Bali bayaye. Abayaye bonna ndowooza mubalaba ebintu bye bakola. Njagala wewe nawenna mudini josoma. Muliko abantu almost bisatu. Taipinga wansawo nga webaza Katonda okutuwa Kyagulanyi. Taipinga Katonda awo nga webale okutuwa Kyagulanyi. Bana abasajja be tubadde nabo babadde bayaye. Ndowooza mulaba ekigenda maaso ku bawagizi ba Kyagulanyi. Tekibangawo ku bawagizi ba FDC. Tekibangawo ku bawagizi ba DP. So baganda bange, mwemwe nabenna abaagala okuva e Uganda. Njagala okubagamba Uganda ly'eggwanga eritulukuka omubisi gw'enjuki. Ffe mutulaba nti tuli eno, ebyonna byonna ebiri eno bannange tusobola okubikola e Uganda. Byonna byonna bye mulaba ebiri eno tusobola okubikola e Uganda. So tulwane nnyo okubeera nga tukomyawo eggwanga lyaffe. Eno message njagala egende ku mmwe abali mu buyinza. Bannange mmwe mwenna abali mu buyinza, the more gye mutuwa pressinze mutuwadde amagezi.
Kubanga obadde tokimanyi nti bannayuganda banaamanya batya nti Mayiga yakulembera kasasiro yenna agenda mu maaso. Kati njagala okugamba Mayiga gye watadde Kabaka gy'ali, you are going to be surprised. Kubanga n'abasirikale be wamuteekako, waliwo abasirikale abatukwatira ebifaananyi, abajja tuweereza ebifaananyi Mayiga simanyi gy'onaalaga. Mwamanya mwenna abali e Uganda, mwenna abali Museveni kubanga ye agenda. Eno message egende wa Afande Muhoozi. Afande Muhoozi nkiraba bakugurumminga bakukola ki, naye tosobola kufuga bannayuganda bano bano tosobola kubafuga. Era mwemwenamwena abakoze Uganda ebintu, mwemwenamwena abali mu rijimu, mwemwenamwena abanoonya okutumalawo, njagala okubagamba, the moment bannayuganda Kyagulanyi yakugambye, kubanga kati Kyagulanyi akyayogera ne tusirika. Nze mwalaba bwe nali ne Medi Nsereko nali sisobola kukola kintu kyonna, naye nali nsobola okuba kumukwata ettaayi ng'ate sirina tteeka lye nvayoleeti nze. Naye lwakuba Kyagulanyi waali, ate Kyagulanyi yakugamba nti the moment Kyagulanyi kanaaluuzinga gundi nga takyasobola kutukontrolinga, bannange bwe tunaabakwatako it's going to be very bad. The moment bannange abantu abo ke baneekyawa, abantu b'e Busoga mubalaba mubavuma, musimanya abantu b'e Busoga mubavuma, simanya bali biki, simanya bali biki. Naye abantu bannange tewali kibi nnyo kulwanyisa muntu nga atalina lubuto, atalina kyakulya mu lubuto, because he doesn't have any hope. Tewali kibi nnyo kulwanyisa muntu atalina kizimbe. Waba okitegeera? So njagala okubagamba mwe Pastor Mondo nkulaba kuoli, gamba bakwano bo. Mwe mwe namwe naba Pastor Mondo singa kati ebintu bye mupreachinga reconciliation. Nga mugamba abo bannammwe, kubanga mwe ba Pastor Mondo mubeerako kuno ne muwulira ebigambo bye tuwogera, tetwagala kubatta. Nga bwe mutuse, nze kojja omugezi Kyagulanyi bw'akulembera eggwanga, saagala kulaba muntu gwe basse okuggyako ye yakola ekikolobero. Gwe Pastor Mondo singa ogenda n'ogamba bakwano baabo n'ogamba bali abaana, tetwagala na kubatta. Twagala nga tumaze okukulembera eggwanga eryo tuteekewo Truth and Reconciliation Committee, tubawulirize. Naawe Pastor Mondo nkimanyi ojja giyingiramu, omusango bwe gukusingira eyo nga tukola ki? Tetwagala kubatta, naye bannange mwewale that day. Mumulowooza nti muyina emmundu, naye njagala obbagamba slavery mumulaba slave trade. Charles Peter Mayiga, Katikkiro wa Buganda. Bannayuganda bakusabye, bannayuganda bakwegayiridde, bannayuganda bagambye bawe Kabaka waabwe. So tetwagala weezigiddemu wadde, twagala oyimbule Kabaka yenna gye wamuteese, gye nayo ndi wamukukumye, asobole okukomawo atwale Obwakabaka bwe mu maaso.